yarude mu ntebe ngejezibyemu abambagira kubanga mwasiima munda z'omubano baana basibu obubadi lwenajjagagaga kati buluwimbira jadde mundagaessanyu banange mwebalige nabawonya abakuza abaluma mpaki kanakina ekisanja neyamyokkola mumpamaanyi bye mbasuubiza byona bituukirize nkole entegeka ne baziremesa bewa abantu ababulwa empisa tyobufuzi ndi obwange mbubalampulumanyisi saatuuka basaakasiso nga ndi ku bbali kine bampita omusiru mbeegese munye tebisinga obungi ndi bibuugira byona buli mbuubu nanga emikwano ntudde ku nkatu siina ddembe naku ennoma ntiokulaba mwana waddunti abampagira bamu nga baavu nnyo kyosigaana nkyayinawo byensinnakola naye kino mukikkirize ne bingi mbikoze uganda wajinjijja egyotunalaba yali yazaawa dda banakigwanyiza uganda tuyina nkumu ekintu ekyomusanyu mwatuukiike bayina nkumu nnyonnyo bye balemesa ate ebiyamba mmwe baagala ebiwedde ate nze bansobera ngaate be bamwata aba basiga enziro be baviirako oluusi n'ebyenfuna olumuntu kwewuuba kyamasannyalazi okukagula be bannemesa bamwe mulina abo be muyite kkula mpoozi wano jjuuzi jyenjingakola etuzimba damunnya n'enguudo nazo nninawo ze ndi mu kkola n'endala mbala nnyingi ez'amala okkolwa masomera eddagala n'amalwaliro fulonti kwendi eno fuba okulaba nga nteeka bukintu mu nkola nga bweneeyama kululi nti nakakati mumpa amaanyi baana baddu bye mbasuubiza byona bituukirize kanda kituufu kyenjogera yali bunkatu mubiseera bya miini n'engulukote era ne byafaayo twakyo nooti nga baali basajja babi jukira ngulukote mu bulumbu olubiri yasindikayo amiini amekomanda komubakuba nnyingi ezitabalika nti kolubawamba kabaka muteesa yemululu kuviira ekibabu kaabula akata akasajja kamuttira ebbule era yafiira ku mawanga ekinte gyennaku obuganda bwanyiiga fedule yagitatta yali kumbuti n'amiini okuwamba n'alayira mbootajagala obwakabaka baabuwera abaluma mpaki ebiri baazezza nanyisa muwangako ne luleebe mbanyumiza tekuliko yevaamwazi mbe buganda mpoozi wano jjuuza abamuvumi nti kabaka twamuzza era yatikirwa mu masanyu mukyenda mu esatu ku kasozi nakkalaba ebuddo ku mbuga naage nakeera nnyo tebaalunyumiza kabaka wangaala kati bwe mpuliirayo nga nze omuntu ayogera tindi mulabe wa buganda obeera wandali yadde eriyo ebimu ebintu byensinnazza sisaana kuvuulwa jjukira eddembe mu uganda lyali lya bbula amagye nga geefunza buli makubo bannyinabe bannyabe bakwata kifuba abangi baatemulwa akibishopu lumu bamutemula ne sabaani nkuutu teyalutonda beeri kiwanuka tunoonya we bamuziika nkugambe watubula abantu abattibwa e uganda baali mu nkumi naye okubamenya okubabala kutta lunaku gw'omulungi yampulira byenkunyumiza uganda gijjewala yesisiwa z'ensi eno bisa ku mpewo ndi muvumenti yesibyeko abantu obwavu birimbe mwana muto kanaamerika engaka envundu mu nnusu naye kyayina abaava abaali mu nkumi olwo uganda etesobola ndebeera ety ekibuuzo kitta ekyo gw'omwavu kyoyina okkola bunyiikira kkola oluwo ofuna akalimu nyiikira kkola nti kamukamu omuganda tolubuweza tuvemu kwejalabya naawe omukwasi w'enkumbi nti mpamagezi sambula buli kasikooli mwemwogo kasooli lumonde n'ebinyebwa beera birimi tabeera mwavu nnyo nange kanfuba okulaba nzimba amakubo buli muntu w'ekyala abeere n'ekkubo nti amazzi amayonjo tinnatumyeko ekikwata kasuula abeetaavu
Timu sumi saba na wabiri bagizi Mubisira yumasu wabiri wafuzi Hira mubagaze Uganda mubi wakulati mubachamianga Kusanyo waga itiri tenyubu wabulawi Yesibuko ya sirimu kati satima Tisirimu rumberu ya baruza nisarutu zebanjinyu Ninokuru anyisobu wabundu utawira Tironji tufu nyama kutecho chinyande Kanda alijira bamazo ndije tukenda kukambi uliunya Nguzinde kujimara mbana Uganda Abaju umiruka marabizi wa sanze Kati change chente sabakuwe masa sivona muru juti Jupite kumbasimye nyugu vera nipisa Murima jemarunji nyonte agata sangwa Mwewaraba na mfusa wabatabula mbasimi mwibarigi Nwano kufuwa ukula bangata mawanga Kanaka East Africa tuvere burunji Rwanda burundi ne Kenya tine Tanzania ne juba twajita Singe jiroto change jinoji marukula Kira chisubira mazo kutekwa mungula Kubaba kuziba mawanga java katuara buna utu watula Queen Elizabeth jukira ndiyali wanu Zena muita yoweri kama kukira Tindafuba nyokula bachala kuwa natuwe Uganda mpia Papa Francisco jukira ndiyali wanu Zena muita yoweri kama kukira Tindafuba nyokula bachala kuwa natuwe Uganda mpisa Tindamugongo uyo na walambula Abajulizo kakasa banja watibwa Omanyiwa ne wafebio kulambo zitu ina binjinyu Franga tumweva zesega ndijikungu nisali kuola Nyakadaga nirugunda mwewa lintalo Nyakaratuwa njisobu wafumba na Uganda Budo matwe unye Maige mkula uhuru nena gabirwa Amiri ya chamba dede kutesa mwewa lintalo Nyakaratuwa njisobu wafumba na Uganda Budo matwe unye Mere kalolo kurutu nopundu Meja nakalima na chobe mwewa lintalo Nyakaratuwa njisobu wafumba na Uganda Budo matwe unye Haji muyanja babali nukundu Kasuliru mumba tumukunde mwewa lintalo Njagalatu wanjisobu wafumba na Uganda Bulio matwe unye Namu wabalala vinsi vinyeji mbabutile Mukatete mwawulanga bandu wapate Yeso viwewe kunde mchituli mutufuko kwenyeza Jenipa msisi kusimi nyugu yonje chibuga Totirira kendera wekola Kampala wale rundu mwebumba limari dadi nyu Chokiza kukundira ngaba wakulimesa Walimese ngabu kenda maso nikola Ingudu zo zimbi chinsa nyisiza kusimi webaligi Chokiza kukundira ngaba wakulimesa Walimese ngabu kenda maso nikola Kukutari wo zimbi chinsa nyisiza kusimi webaligi Emberi itirite nyobu wakulabi Awandu wala mkofuga wesi wapiri Basimu maze kukulabi vale mesanche zute mwanange Jeneti minisita nawe kusime chineni Jikala moja wafuwa nyono jinyiriza Ani atala wakala moja ngawe tunurambu tufo jiche wala Linda na kusaya pekwe ndesi kunyoma Nawe kwe wazaku wangu kose chineni Singani na yuwa linda wawiri kumye singa chisufunyu Polisi kajate mwejimba kutira Kukupyo kutemu nubu kutundisi wakala Kulimino kutemu na bandu mubira rudawa Jiba chifesi mpulira bamezirundu Waje wabutembu za wefu kesite Intoku wakubunkeko wechika chino mbona mbasanyiu Nava wasengula bandu kiba chukumi Sijia kubatira polisi wasengulu ndavite Niko kukote kangu mkwete veransiru sina visukau Nabawo nyaba kuzaba rumampaji Gana chine chisanja nea mekula Mufama njiba na batu vye mbasubiza vyo na vitu kilizi Murumbu itanga kewange njiru wakitula Uwe chisaze tunyumia kupei ya jita Muba imbia valiru ndosa nyusisa kusimi wibarigi Bande museveni yoweri muna kumba Madwe chisaza njagara juhu sanga Ninayorwa kukarwa famu inini talante kumiteza angi Bande Museveni yoweri
kuchirwa kitula jenuro mutende ke mundu najukukuka kwasubira kubye mundu nduba kakuyubirete kunze kwii.